afraid because I was naked and I hid myself. N'ayogera nti mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya kubanga mbadde bwereere ne neekweka. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat? N'ayogera nti ani eyakubuulira nti obadde bwereere olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Then the man said, the woman whom you gave it to be with me, she gave me of the tree and I ate. Omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeera nange yampadde ku muti ne ndya. And the Lord said to the woman, what is this you have done? The woman said, the serpent deceived me and I ate. And I ate. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kiki kino ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti omusota gunsenzesenze ne ndya. Let's stop right there for now. Katusooke tukomeko. You may read the rest of the story later. Osobola okuddayo n'osoma essula yonna. So chapter 1 and 2 essula esooka n'eyokubiri are about God creating the universe, byogera ku butonde bwa Katonda. the heavens and the earth, the Bible says. N'ensi Bayibuli ebyogerako. And then in chapter 3, Kati mu ssula eyokusatu all of a sudden we jump from the perfect creation tuviira ddala ku butonde obwali to a life with this creature called the devil. ne tuyingira mu bulamu omuli And so the Setaani. Bible says among the creatures that God has created, Bayibuli egamba nti mu byonna Katonda bye yali atonze the snake was more cunning. omusota gwali mulimba nnyo. And it came and questioned the word of God that he has given to the woman. Ne gujja okubuusabuusa kigambo Katonda kye yali awadde omukyala. Now, here is a theological question Kakino kye kibuuzo that most people don't want to answer. Where did the devil come from? abantu abasinga kye bataagala kwanukula omusota If gwavaawa. God created all things, Bw'abanga Katonda yatonda ebintu where did byonna the devil come from? Sitaani And yavaawa. why would God even let the devil in his own territory? Lwaki Katonda yaganya Sitaani okuyingira mu matwale ge? Now, for you to answer that question, you need to read other scriptures. Gw'okwanukula ekibuuzo ekyo olina okusoma ebyawandiikibwa You ebirala. need to read in the book of Isaiah chapter 14. Olina okusomako mu Isaaya essula ya You also need 14 to read the book of Revelation. n'ekitabo eky'okubikkulirwa. And so most theologians believe Kati bonna abakakensa bakkiriza nti that before the creation of life on planet Earth, ng'obulamu kuno ku nsi tebunnaba kutondebwa, God had done other creations before where he created the angels. Katonda yali yatonda ebintu ebirala nga bamalayika Before he created man or anything on the earth. nga tannatonda kintu kyonna ku nsi. And so that's when he created the angels. Awo yatonda bamalayika. And the Bible is clear that the devil, his name is Lucifer. Era Bayibuli erambika bulungi nti erinnya lya Sitaani ye Lusifa. He was one of the archangels. Yali omu ku bamalayika abakulu. If you read Isaiah 14, Bw'osoma Isaaya he was 14 one of the archangels. yali omu ku bamalayika And he abakulu was a lead worshipper. nga yakulembera okusinza. And he thought, he started thinking about himself N'atandika okwerowoozaako because ye, he was a beautiful creature. kubanga kyali kitonde kirungi. His wings were full of music, all kinds of music. Ebiwawaatiro bye nga bijjudde ennyimba. And he said, I will rise and take up the place of God. N'agamba nti nze nja kulinnya ntwale ekifo kya Katonda. And so that's when the Bible says in Revelation, Y'ensonga lwaki Bayibuli egamba mu and kubikkulirwa there was a war in heaven, in nti the ne heavens. wabeerawo olutalo mu ggulu. Michael the archangel Malayika Mikayiri fighting with the serpent, ng'alwana n'omusota which is known as Lucifer. ogumanyikiddwa nga Lusifa. And he was thrown from the heavens. Era ne gusuulibwa okuva mu ggulu And he came on the earth. ne gujja ku nsi. And so this chapter here Eno essuula gye tusomye is what we read about in Revelation. I forgot the chapter. I didn't check the chapter, but in Revelation the Bible says, and the serpent was thrown down. mu kubikkulira we tuzuula nti ogusota ne gusuulibwa ku nsi. Now, Kaakati when God created angels, Katonda bwe yatonda bamalayika he created them with no option.
yabatonda nga tebalina kusalawo kwonna to decide for themselves. kweroboza kwesalirawo ku nsonga But when he yonna created man, naye ate bwe yatonda omuntu God gave man what is called choice, the power of choice. katonda n'awa omuntu amaanyi ag'okusalawo n'okweroboza He put a tree in the middle of the garden yateeka omuti mu makkati g'olusuku and told man n'agamba omuntu that of all the other trees nti ku miti emirala gyonna you can eat, oli wa ddembe but this one naye guno do not even touch. togusemberera It was there, gwaliwo and so it was a command lyali tteeka for man not to touch the tree. kiragiro eri omuntu obutakwata ku What muti was God doing? katonda yali akola ki He was giving man yali awa omuntu the power to choose. amaanyi ag'okusalawo n'okulonda Are you following me? tuli wamu ffenna The power to choose. amaanyi ag'okweroboza And if you look back even on your life today, naawe watunuulira obulamu bwo leero where you are, w'oli olwaleero you are a bunch of your own choices. oli ekyo ekyava mu kusalawo kwe wakola Ekyo Katonda yakiwa omwana w'omuntu okwesalirangawo okweronderawo. the lord gave choice to man Bamalayika tebakirina. the angels have no such privilege The angels were wired with only one software bamalayika baatondebwa n'ekirowoozo kimu kyokka to obey. kugonda They don't have a conscience, they don't have a choice to say no or yes. tebasooka kuteeberezaamu newankubadde okweroboza If they do, bwe bakola for them it's called disobedience, ekyo kubeera kujeema and there is no return for them. ate teri Once an angel disobeys, malayika yenna bw'ajeema they do not have an option to repent and come back. talina kisa kyakwenenya kudda mu kisa n'okusasirwa That was only given to humans. ekyo kyaweebwa ggwe omuntu So in the garden, kati mu lusuku why would God put a tree to test man? lwaki katonda yateekawo omuti akeme He omuntu wasn't just testing us, yali tatukema bukemi he was giving you an option yali akuwa to ekyokulondako choose who you love okusalawo gwe gw'onooyagala and who you serve. n'ani gw'onooweereza Are you following me, church? tuli wamu ffenna Because if God has created us with a software bw'aba katonda yatutonda n'endowooza of one direction, nga yakikula kimu the enemy will be accusing God omulabe yandibadde all the time, alumba katonda like buli he kaseera did in the book of Job. nga bwe yakola mu yubu That Job worships you nti yubu akusinza because you have given him so much money. kubanga omuwadde sente nnyingi He's never sick. talwala He has perfect children. alina abaana abalungi And God says, no, katonda n'amugamba nedda it is a choice he made by okwo himself. kwe kusalawo ye kwe yeekoleranga He ye chose me because he loves me. yalondewo nze kubanga And njagala the enemy could not believe nga sitaani tayinza kukkiriza that there is a human being eriyo omuntu that can actually worship God asobola okusinza katonda because he just chose to love God. kubanga yalonda bulonzi kumusinza Mukitegera? So that's a battle that takes place in the book of Job chapter 1. olwo lwe lutalo oluli mu yubu essuula It's a esooka power of choice. gaali maanyi ga So kusalawo the enemy is trying to accuse God ng'omulaba agezaako kontana ne that you katonda created Job nti gwe watonda yobu with a software to obey you. He has no choice. wamutonda ng'ateekeddwa kwagala gwe tasobola And God kweroboza. says, no. katonda n'amugamba nedda It is his own choice. ye yeesalirawo And if you want to know, you touch him. bw'oba oyagala kukimanya ekyo mukomeko That's how Job lost his children, awo yobu bw'afiirwa abaana his be estate, n'ebintu bye and byonna his health. n'obulamu bwe But you know what that man said? naye omanye omusajja okyo yayogera After everything that befell him, nga buli kintu kyonna kimukyukidde kigenze he says, yagamba nti even though he slays me, newankubadde aba nzise oba nkuba yet I will still worship him. nze nja kusigala nga musinza It was a choice. kwali kusalawo So that choice is given in chapter 3 of Genesis. okusalawo okwo tukuweebwa In the middle of the garden, essuula ey'okusatu God put this tree mu masekkati g'olusuku katonda Of n'ateekawo good omuti of evil and good. ogw'okumanya obulungi n'obubi There for man. kati omuntu So that the enemy omulabe will not accuse God aleme kusalira that you katonda created musango robots, nti yatonda baroboti computers that worships you. kompyuta No, ez'okumusinza God is love. katonda kwagala And so when he created man, bwe yatonda omuntu he was creating man
yali atonda omuntu to love him back. okumwagala But for humans who love God, naye abantu okwagala katonda they had to choose it for themselves. balina kwesalirawo. So that's how the enemy comes in the picture. Awo sitaani bw'alabisibwa. The devil is already rejected in heaven. Sitaani yali agobebwa dda mu His ggulu destiny is already decided. ng'entuuko ze He's zaateekebwawo going dda. to hell. Agenda mu geyeena But then he comes on the earth naye ajja ku nsi and tempts the woman n'akema omukazi and said, did God really say? n'amugamba ddala ddala katonda You see, yagamba that's nti a temptation that all of us face every Monday morning. kye kikemo buli omu ku ffe kyasinkana ku mande ku makya That the enemy will always come and question what you believed on Sunday. ng'omulaba ajja n'agezesa ggwe Nse- wawulidde ku sande Is God really that big? mbu ddala katonda oyo munene Can he heal you? mbu asobola okuwonya Can you heal your past? mbu asobola okuwonya ebyafaayo byo Can you n'obyobira mend your marriage? mbu asobola okutereeza Can obufumbo bwo God do anything that for you? katonda walina asobola okukolera ekintu And kyonna so every human buli muntu is faced with the temptation asinkana okukemebwa to doubt what God has said. okubuusabuusa katonda ky'ayogedde. That's why you really need to have a book Y'ensonga lwaki olina okuba n'ekitabo and write down all the prophetic words over your life, owandiike ebigambo byonna eby'obunnabbi ku all bulamu the bwo, prophetic dream that we have ever had, ebirooto by'obunnabbi byonna because I by'olose. can assure you Kubanga nkukakasa there will be moments in life wajja kubeerawo ebiseera mu when the bulamu enemy questions the word of God on your life. nga sitaani abuusabuusa ekigambo kya katonda kiri ku bulamu And if bwo. you're not careful, bw'oba toli mwegendereza that's how people get lost. abasinga bwe That's how babulira people give up. abantu bwe bakowera They draw back. bagwa Some have fallen on the right, others on the left. abamu bagwa ku kkono abalala ku ddyo. Why? Lwaki? Because the enemy came Kubanga sitaani and yajja questioned the word of God on your life. n'abuusabuusa ekigambo kya katonda kiri ku bulamu bwo. Mungoberera abooluganda. Are we together? Mungoberera. Are we together? Omulabe gy'ali. The devil is there Era ajja kujjanga akugamba naye ddala Katonda yakugamba. and he will come to question saying, did the Lord say this If to he you? had said, Bw'aba yayogera how come it's 2 years? kijja kitya nti kimaze How come emyaka it is ebiri? 5 years? Lwaki kituta emyaka 5? Yesterday I was with Pastor Cyrus. Eggulo nabadde ne musumba Cyrus Now he was reminding me of specific things. ng'alina ebintu ebyenkizo He said byanzijukisa in 2001, n'agamba nti mu 2 I don't remember whether it was June or July, nze sijjukira oba yaŋŋambye gwa mukago oba the gwa Lord musanvu. gave him a word Katonda yamuwa for me ekigambo and my wife. ejinze ne And mukyala he wange came to our house n'ajja ewaffe and he said, n'agamba the nti Lord told me Katonda in the yaŋŋambye night, mu kiro he showed me a very big house. yandaza ennyumba ennene bwaguuga And he told me, you see that house n'aŋŋamba ennyumba eyo giraba is what I have built for my eyo children, gye nzimbidde abaana bange Robert and Robina. Robert ne Now, Robina. that is 2001. ebyo byaliwo mu 2001 He told me that it came back in 2002. n'aŋŋamba ekirooto ne kikomawo mu 2 Same dream. kirooto kye kimu Same dream. kirooto kye kimu Now, Kakati. we are in Masulita then. twali masuuliita Now, time starts running. obudde ne butandika okuyita 2003, 23 2010, 2010 2015, 2015 and 2013, 2014 we come to ne Kawempe. tujja e Kawempe And I remember looking for a house era to nzijukira rent okunoonya here. ennyumba ey'okupangisa And I told myself, ne neegamba but the nti Lord promised me a house. naye mukama yansuubiza It is ennyumba coming to over 20 years. kati kigenda kutwala emyaka 2 Where is that house? ennyumba eriwa I used to live in the pastor's house in e Masulita. masuuliita nasulanga mu nnyumba y'abasumba We rented it for just 1 or 2 years when we went to Masulita. twapangisa ndooza myaka gumu oba ebiri bwe twali And then the church built us a house. ekkanisa ne So when we tuzimbira left to come here, kati bwe twavaayo we okujja wano had to rent again. twalina okuddamu So we are opangisa driving around this area kati ne tuvuga nga twatolola mu kifo kino with Pastor Kawesa, ne musumba kaweesa looking for a house to rent. nga tunoonya ennyumba And we ey'opangisaamu went to a place, ne tutuuka I don't mu kifo even remember where it is now. tesijjukira nawe kifo kyekyo But there is this man, ne waliyo omusajja he's ono selling his property. agamba ng'atunda ewuwe And the thing was ugly looking. naye ng'ennyumba mbi nnyo tasikiriza But he had a little bit of property around it. naye yali inawo ttaka ddene I ddeneko did not like the place. ekifo ne But you see, I did sikisiima not have a choice. naye nga sirina kusalawo And Pastor Kawesa said, maybe you can raise money and buy this place. musumba kawesa n'agamba owaayo ndowooza osonde sente mugule eno ennyumba You know,
driving the car omanyi okuvugira mu mmotoka from that place, okuva mu kifo I ekyo remember talking to Pastor Kawesa, nzijukira okwogera ne musumba kaweesa and I told him, you ne know, Pastor, mugamba nti musumba what I'm going to do, ekyeŋŋenda okukola I'm going to start saving some money ŋŋenda kutandika okufissa sente because I nzitereke don't want to be renting. kubanga saagala kuba And mupangisa I'm going to build a house ŋŋenda zimba ennyumba of 2 bedrooms, ya bisenge bibiri one-sided. nga ndeeyiira mu luuyi lumu. Mwali muzirabyeko ezo? Have you ever seen such houses? Eyiwa maaso wokka. It was one-sided. Wano ekisenge, wakati eddiiro nene ekisenge. I'll have a bedroom on the side That's and what a I told, sitting room. and I told Pastor Kawesa, that's what I'm going to do. Ne ŋŋamba musumba kaweesa kye nali ŋŋenda okukola. Now, what was happening to me? Kati ekyali kiŋŋenda mu maaso mu nze The enemy omulabe had come to my garden yali azze mu lusuku lwange and questioning ng'abuuza the greatness of God in my life. obukulu bwa katonda mu bulamu bwange. Why? Lwaki? Because God spoke Kubanga katonda and yayogera time has passed. era ng'obudde buyise. Are you with me, church? God spoke Katonda yayogera and time has passed. ennaku zaali And I ziyise thought ebbanga. my time was Ne his ndowooza time. nti ekiseera kyange kye So kyali I ekyo. remember Pastor Kawesa Nzijukira musumba kaweesa gave me a very rude answer on that one. yannyanukula si bulungi ku nsonga eyo. He said, yakiŋŋamba mu Luganda n'agamba nti nga mwana waani gwe wawasa okuteeka mu kayumba akafaanana bwe kati. Whose Twala daughter eri. can you put in such a house? So Please, that's not acceptable. Of course, I was offended by his answer, response. Nanyiiza olw'ekyo kye yali aŋŋambye. I never even told my wife. Mukyala wange But you see, saakimugamba I nako. had come to that level naye nali ntuuse ku ssa in my faith mu kukkiriza kwe nnyina because of the need olw'obwetaavu and the time that n'ebiseera had passed. bye byali biyise. Nga ndabira ddala. I was Kati saying we nali ntuuse nga ngenda okusumba ekawempe. that to Pastor Kawempe, Nali neetaaga ennyumba I needed a house ya luuyi lumu ng'eyiwa maaso one-sided only ndyoke mbasumbe to bulungi. be able to pastor you well. Naye nga Katonda But yet the Lord yali yayogera dda had ennyumba already spoken a house. nga twakuba ne We pulaani had even laid a plan. ng'eri mu mitwe muno. It was in our head. Mukitegeera kye ŋŋamba? So many times Biseera bingi the enemy will attack the word of God on your life, omulaba ajja kulumbagana ekigambo kya katonda kiri ku bulamu but bwo. you need to remember Naye olina okujjukira in chapter 1 mu ssuula esooka God said, katonda and yagamba everything he said was, buli kye yayogeranga ne kibaawo it came to be. ne kituukirira. He is the same God. Ye katonda oyo omu. Anything he says to you, Buli kyonna kyakugamba it shall come to pass. kijja kutuukirira. And he himself will say, Era ye katonda mwene agambe nti it is beautiful. kirungi. Mukitegeera kye ŋŋamba? Katonda bw'aba yayogera mu ssuula esooka ey'olubereberye n'essuula ey'okubiri, If the Lord spoke in Genesis chapter 1 and 2, kyeyayogera ne kituukirira, and whatever he said came to ye pass, Katonda he's y'omu. still the same God. Pawulo amwogeraku mu Bebulaniya 13. He's spoken of in Hebrews He is the 13. same yesterday, today, and forever. Nga ye katonda y'omu eggulo leero You n'emirembe need to gyonna. understand which kind of God we are dealing Olina with. okutegeera gwe katonda kyoyo gwe wesiga. There is no shadow of doubt in him, Tewaliwo of turning. kikiriza kya kubuusabuusa newankubadde He is a okwesiga mu ye. faithful God by Ye character. katonda omwesigwa eyo yembala ye. He is pure, Mutukuvu. so pure that he can never go back on his word. Mutukuvu ye okwejjusa kigambo kye. This God that we worship, Ono katonda ffe gwe once tusinza. he says something, Bw'aba ayogedde ekintu. it is done. Weewaawo. It is established. Kiba kiwadde The kisimbiddwa. Bible says in Psalms, Bayibuli eyogera mu for Zabbuli. his word Kubanga kigambo is kye forever settled in heaven. kibeerera mu ggulu. Tekikyuka. It doesn't change. Kyova olaba mu kusaba In prayer, oyinanga nnyo okuwuliriza you Katonda always need to hear what the Lord says. yakugambye eki, What did he tell you? kubanga kyagambye Because whatever he says kyekifuka ekyokusabira kyo. becomes your prayer request. Kyokkiriza era ky'oba omujjukiza. It's what you should believe him and remind him. Therefore okusaba Prayer kwe kujjukiza Katonda kye yagamba. is reminding God of his word. Si byekwanguyiriza. Isn't it easy Oli now for you? bwakubuuzanga okusaba kye ki, If anyone asks you what prayer is, ng'omugamba kwe kujjukiza Katonda bye yakusuubiza. just tell them it's reminding God of his promises. Toteekangawo bintu Katonda by'atakugambanga. Never put things the Lord has never promised to you. Prayer Okusaba is going before God kugenda mu maaso ga and Katonda reminding him of his word. n'omujjukiza ebigambo bye. Mukitegeera abooluganda? Kati ate okukkiriza Faith
olina okukuuma You have to guard it. ng'ojjukira kiri kye yagamba. Remembering what he said. Bw'oba onoobeera n'okukkiriza olina okukola ebintu olina okubeera n'ebintu nga bisatu. If you to have faith, you need to have three things. Namba ono okutegeera ono eyagamba. Ekisooka is to understand the one who said. God is not a politician Katonda si munnabyabufuzi. that when he comes to you he is looking for anything. Nti bw'abanga azza gy'oli alina ky'anoonya. He comes to you because he loves. Ajja gy'oli kubanga akwagala. Do you understand? Ontegeera God bulungi. promises because you are his own. Akusuubiza kubanga oli wuwe. And when he promises, Bw'akusuubiza. his character Embala ye. does not have any shadow of turning in him. Temuli kisiikiriza kya kwekyusa mu ye. The Bible says in Numbers 23 Bayibuli eyogera mu kubala 23 from verse 20 okuva ku that lunyiriro he is not a man nti si mwana wa to muntu change his mind. okulimba n'okwejjusa. No one of us Tewali n'omu ku ffe to turn back on his word. okukyusa ekigambo kye. So the simplest thing for you to understand Kati ekyangu nnyo gwe is okutegeera who is this kind of God that speaks to me? kiri nti ono Katonda kyoyo ayogera nange. Ye munene, He is the greatest. ye He w'amaanyi, is mighty. gwe twebereza mu by'amaanyi ebiri mu nsi byonna abikira. Just imagine he's above everything, so great in this Ali world. waggulu wa waggulu, He's above everything. ye Katonda. He is the Lord Aliwo, who is, yaliwo, he was, waali, he is, ate yagenda and he okubaawo. shall be Okuva edda n'edda, from ages. nga ensi tennabaawo, Before the world was created, Katonda yaliwo. the Lord was. God does not live in time. Katonda takugirwa biro. No. Nedda, He gave us time for our own definition. yatuwa ebiseera okutuyambako. God lives outside of time. Katonda takugira biseera na biro. Mukitegeera abooluganda. So you need to understand, Olina if okutegeera. God spoke, Katonda bw'aba you yayogera, need to make a choice to believe. olina okukola okusalawo kw'okukkiriza. Wano we wava obuzibu mu chapter eyokusatu mwe tusomye. The problem comes from chapter 3. God has given Adam and his wife a perfect world. Katonda ng'awadde Adamu ne mukyala we ensi ennungi. But then he gave them a choice. Naye n'abawa okusalawo. You can serve other gods, Musobola okuweereza bakatonda abalala. but I want to be the only one. Naye nze njagala mbe katonda wammwe mu So mukka. that option is still here with us. Okwo kusalawo kukyali gye tuli naffe. And it's an everyday opportunity for you and I. Era nga mukisa eri ggwe nange bulijjo. You can wake up on Monday Toyinza zuuka ku and say, Monday today I'm not walking with God. n'ogamba leero sigenda kutambula na It is your Katonda. choice. Okwo kusalawo okwo So the Bible says, Bayibuli egamba I put before you life, nti nabateera mu maaso and obulamu death. n'okufa. but God says choose life. Naye agamba mulondewo I obulamu. put before you a blessing Nabateerawo omukisa and a curse. n'ekikolimo. But I tell you, choose a Naye blessing. nkusaba londa omukisa. There is an option for all of us. Waliwo okwerowooza eri buli omu ku ffe. So, when the enemy comes Kati omulabe bw'ajja and try to make you look like God is forcing you to raise your hand and sing him worship, n'agezaako okulimba nti Katonda akusindiikiriza owanike emikono musinze. you need to tell him, Olina okumugamba I nti worship okusinza because I chose him. nsinza kubanga I nalondawo chose ye. God Nze nalonda because I Katonda love him. kubanga mwagala. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Tewali nammwe abakyala abatudde wano You women seated here today, yandyagadde kubeera na musajja no one would desire to have a man nga teyakulonda gwe waliwo eka. who did not choose you. You Era were the abo be only balyo option. tubalabyeko ndi munnange omuwala ye yali asigaddewo ku kyalo nga tekuli mulala. And there was no girl left at the village apart from you. Okitegeera kubanga abalenzi bajja wano nze Because guys come ate here. n'agalenzi nago gasoba agatuuse okuwasa. Waliwo juze yaze naŋŋamba wano siribawo muwala. There is one came saying that, Pastor, I don't see any girl fit Siribawo for muwala. marriage. I don't see any girl fit for marriage. Ne mugamba wangi I asked him, what are you saying? oyagala galubindi zange? You want to borrow my Nze glasses? sirabawo muwala. I don't see any woman fit for marriage. Ekyo tekiriiyo. That is not possible. Ogamba bugambi sinafuna gwe You njagala. only say, I haven't found the one I love. Naye But eyo amaanyi g'okweroboza n'okwerondera the power of choice and making Katonda decisions, yagatuwa. the Lord left that Buli muntu to us. agalina. Everyone has it. Kyova olaba buli muntu That's why everyone, bandibadde tebakulondera. it wouldn't be better for you to be chosen. We suggest for you but we do not choose for you. Tukusuggestingira naye Ne tetukulondera. oyo n'omuwala wuuyo awo Tukulaga bulazi naye ayina empisa ennungi ze nnyingi naye embi ze ntono. Ne tukulekera awo.
We only suggest for you and let you make a choice. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Katonda yatuwa amaanyi g'okulonda. The Lord gave us the power of choice. Kyeyava ateeka omuti guno ogw'obulungi n'obubi mu nnimiro That's wakati why he put the tree of life and death in the to garden. be a sign Okubeera kabonero that the enemy will never choose God nti omuntu yenna talironda Katonda. of being a dictator. Sitaani taligamba Katonda nti nakyemalira. Era njagala okutegeeza I want to tell you this. every day, Buli lunaku, buli lunaku lw'obulamu bwo, every day of your life, eyo tesiti weeri eri obulamu bwo. that test is waiting for you. Olinanga okuzuuka ku makya n'ojjukiza Katonda You need to wake up every morning and remind the nti Lord ne leero nga 23 that even today, the 23rd, gwe njagala, it's you I still gwe love. nina wekka, It's only you era I gwe serve. neerowooza, gwe nalonda, And it's you I chose. era tewaabenga Katonda mulala There will be no other God erinze to me okuggyako gwe Katonda yakola eggulu apart n'ensi. from you, the creator of heaven and earth. Omulaba alina okukiwulira. The enemy should hear that. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Era omugambe nti nakulonda. And tell God that I Si chose lwakuba you. kubanga abakazi abamu Some women, akulonda they choose toyinja you mufumbirwa ng'omaze omusiba akaviiri. that they'll get married to you after paying for their saloon. Era abantu abamu bwe batyo bakola, olaba musajja ng'ajja talina kyakugamba naye akuwa ebbaasa, mulimu ssente awandiiseeko for your head, bagamba head, Yeah. for your saloon, n'akuteramu n'endala for your lunch. Gwe otwala butwazi tobuuza naye onampa zaaki, tayogera, okitegeera. For you younger men, you need to come to my class so I can teach you. Abavubuka mujje You mu need to klasi ya Musumba abasomese. you need to exercise your power of choice. Mulina okukozesa amaanyi gammwe ag'okulondawo n'okusalawo. So when you read this chapter, Bw'osoma essuula so eno, when God comes Katonda bw'ajja in the cool of the day, mu kawungeezi, where does God go? Katonda alagawa To the man. agenda eri omusajja. Why? Lwaki? Because the man Kubanga was put in omusajja charge of the garden. ye yateekebwa okuuma olusuku. And so the man, Omusajja, God says, what have you done? How did you know you were naked? Katonda amubuuza wategedde otya nti obadde Have you bwereere? eaten of the tree? Olidde ku muti? And the man did not take responsibility. Omusajja teyakola He buvunaanyizibwa said bwe. that the woman you put here with me, Yagamba nti ono omukazi gwe wampanze. what do we call that? Ekyo tukiyita ki? Transfer of blame. Oku- Looking through the window instead of the mirror. okukwata Okweggyako omusango. okweggyako omusango. N'ogamba, singa. That is a trend that we all have to live with. Eyo y'engeri ffenna gye tulina okuyigamu. It takes a godly man, Kyetaagisa musajja atya Katonda, a godly woman, omukazi atya Katonda, to admit their mistakes okukkiriza ensobi ze and confess it. era yeenenye. But here is a seed that Adam sowed for us. Naye wano waliwo ensigo Adamu gye Did yatusigira. he eat the fruit? Yalya ekibala? Yes. The question was, Ekibuuzo did you kyali eat of the fruit? nti tiwaguliddeko. The question was not, who gave you? Ekibuuzo tekyali The nti question ani was yakuwadde. simple. Ekibuuzo kyali kyangu. Simple PLE Uganda primary living examination. Anyone should pass this question. Did you eat of Kyali the fruit? kyangu nnyo nti wattu walidde ku kibala. And Adam turned to the woman and said, the woman. Adamu n'agamba nti mukyala ono. The day a man wakes up Olunaku omusajja or a woman lwazuukuka wakes up oba omukazi lwazuukuka and tell themselves, ne yeegamba nti I am who I am because of the choices I have personally made, nze ndi kyendi olw'okusalawo kwe neekoledde, you'll be the day you become a new man. lujja kubeera olunaku lw'olifuuka omujja. Every time you wake up and say, Buli lw'ozuukuka n'ogamba nti if my father did not do this, kale senga kitange if my teyankola mother bino, did not do that, singa maama teyankola if bino, my husband did not do that, singa omwami owange the teyankola day bino, you wake up naye gwe and n'ozuukuka take total responsibility of your choices, n'obuvunaanyizibwa ku kusalawo kwe weekolera, it will be a new day. lujja kuba lunaku lupya gy'oli. Adam transferred the blame to the woman. Adamu n'akyusa And God turns to the woman and says, Katonda akyukira omukazi n'amugamba nti what have you done? okoze And the ki? woman said, the serpent. N'omukazi n'agamba omusota It goes from man, kiva ku man musajja, transfers to the woman, and the woman to the serpent. musajja akiweereza mukazi, omukazi akiweereza musota. And unfortunately for the serpent,
naye bambi ekyomukisa omubi Looked around and there was none. bw'atunula nga tewaliyo omulala yagugambye. This is why Ensonga we lwaki believe in theology tukkiririza mu theology that demons nti emizimu and the devil will never be forgiven. ne sitaani tebirisonyiyibwa. You know why? Omanyi lwaki? Because sin Kubanga ekibi was not brought to them. tekyaleetebwa eri byo, Sin came from them. ekibi kiri mu byo. Omukazi yakema omusajja, The woman tempted the man, omusota gwakema omukazi, the snake tempted the woman, omukazi nakema the omusajja. woman tempted the man. But men don't use that as an excuse. Naye abasajja temukikolesanga nga kyakwewolereza. A strong man Omusajja should ow'eddala always ask bulijjo alina okubuuza where the food came from. emmere gy'ali enkoko yavuddewa nga yalese za mukene. Weebale nnyabo. Bakibaddiremu. That's what a godly man should do. You don't know, you don't just put a fork in your plate unless you know where the food has come from. Bwe tolyanga mmere n'owoomerwa nga totegedde gye yavudde. So ladies and gentlemen, Mikwano gyange, even in 2021, ne mu 2021 what are going to be your choices? okusalawo kwo kugenda kuba I ki? choose to be a lover of God. Nze nsalawo okuba I omwagazi wa choose to Katonda. serve God. Nsalawo But okuweereza above all, Katonda. I choose to walk by faith in God. Ate nsalawo okutambula n'okukkiriza mu Katonda. I'm going to do things that no man expects of me to do. Ngenda kukola ebintu omuntu by'atansuubiramu kukola. It is a choice that I've taken. Kwe kusalawo nze kwe Everything nneezeewo. you do is just a choice. Buli kyonna ky'okola kusalawo busazi. Look at yourself, Weetunuulire where you are. w'oli. You are your own choices. Oli byakusalawo bye wakola gwe. Oyina abaana bataano abo be wasalawo okuzaala. You have 5 children, that was your choice. Oyo omusajja oba mutwe munene oba mutono oyo tewali yamukusibako gwe wamulonda. That big-headed man or small-headed man is your choice. You chose him. Okola byokola kubanga bye wasalawo okukola. You do whatever you do because you chose. Choice. Okusalawo. What do you choose for the next year? Bw'osalawo kola ky'omwaka I ogujja. choose God. Nze nnonda Katonda. I choose to walk in His holiness. Nnondawo okutambulira mu I butuukirivu choose to bwe walk in righteousness. n'obutukuvu bwonna. I choose to love my wife. Nsalawo okwagala mukyala I wange. choose to discipline and with my children. Nsalawo okugunjula n'okutambula I bulungi n'abaana choose. bange. Nsalawo To be one of the greatest citizens Uganda has ever produced. okubeera omutuuze akyasinzeeyo mu Uganda. Ate nsalawo I choose obutabeera muntu wa bulijjo. not to be a normal person, usual person. Sigenda kubeera nange bambalenga ng'obululu. Should I also be counted just like the No, votes? no, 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 no. Nedda mwattu. Nze akalulu kange My vote, tebajja kansabira mulaale they will not ask it from wadde me ku lediyo in the rally, not even on wadde the ku kipande radio, not even ebipande the billboard. sibiraba. I do not see the billboard. My vote is special. Nze akalulu kange Whoever wants kanjawulo. my vote Buli ayagala akalulu kange should come to me personally. ayina kuntuukirira ng'omuntu. Kubuntu bwensazeewo That's my naye choice. mwe sibagana I don't refuse you to attend the kuvuge rally. mugende Please drive and go, enjoy. naye nze bwentu bwe nasalawo. But that is my I choice. choose to do great things for God. Nsalawo okukolera ebikulu Katonda. I refuse small thinking. Ŋŋaana okulowooza ebintu ebitonotono. I refuse small visions. Nze ŋŋaana okwolesebwa okutono. Nja kukola binene I will do great things. bwentyo bwe nsazeewo. That is my choice. 2021 2021. tugenda kukola We're byamaanyi going to do mighty things. ebyewuunyisa. That is amazing. Muyimye ku bigere byammwe Please stand. tandika okwerangirirako Start proclaiming nga on bw'ogamba yourself. katonda nga bw'ali omulamu Saying that as God lives, ng'oyo gwe nnyimirira mu maaso the ge. one I stand before, He is a big God. ye Katonda omunene, He is a powerful ye God. Katonda w'amaanyi, The owner of the universe. oggulu nannyini All the nsi yonna, billion galaxies and bitonda byonna He made by Himself. byonna ye yabyekolera. Therefore, in His power, Kaakati mu maanyi ge, I can do all things. nsobola okukola ebintu I'm byonna. going to do exploits. Ngenda kukola ebyobuzira. I'm going to stand out in my Ngenda family. kuyimirira mu famire I'm going to yange. be different. Ngenda kuba wanjawulo. Come on, church, lift up your voice. Kankuwulire nedde bwe Lift up your tuyimba, hands. kandabe emikono gyo Declare bwe on gitandise. yourself. Weerangirireko. Come on. Genda mu maaso ng'oyogera ne Katonda. Oyagala Katonda akola ebinene Do you want God to do great things for you? ate olinda bakusimbule Do you need someone to stay you up? bakubyolangirira Have things you proclaim right ebintu now. twogera byogere ne bibeera. Only speak things and they come into Kitange mu existence. linnya lya Yesu Father, in the name of oli Jesus, Katonda omunene you are such a good God. ozimbira abatalina nnyumba You build houses for those
nange onzimbira kalina You building for them a ŋŋenda flat. muyenga mu linnya lya We are yesu going to Muyenga in ŋŋenda Jesus' sula name. ekkololo I will sleep in kitange Kololo. nangira mu linnya lya yesu oli katonda akola ebyamaanyi Such a great God. o katonda awonya The God that oli heals. katonda You're akyusa the God who changes. obanga watonda ensi You created the n'otonda universe omwezi and created the moon. n'otonda ebintu ebinene Created great things. naye ng'ate tobifaako nnyo Yet you do not pay osinga attention to kufaayo me. eri nze Pay more attention to kitange me. mukama ayiza byonna Almighty God. nangirira ebintu I ebyo proclaim those things okutuukira mu bulamu bwange obanga omanyi omuwendo because you know the ogw'enviiri ku mutwe you gwange know the number of the osobola hairs of my okumanya head. ebyenjagala You know all my omanyi obungi desires. bw'essente bwe You know neetaaga all the monies I need. omanyi obunene You bw'omukisa know the greatness of kitange Jesus. nkwebaza Lord, I thank you. waliwo omukisa omunene There is such a great waliwo blessing. byokola munda mu Things ffe you are doing within waliwo us. byokyusa Things you are changing. obukadde bwe twetaaga All the monies we need okuzimba ekkanisa to eyo build the church. nabwo obuleese You brought it. kadde bwa dollars All the money. obusobolera ddala All money. kitange obutuwadde Lord, you granted it to kitange us. mpa mukaaga Jesus. nkuweeko obusatu mu linnya lya yesu kitange nangirira obukadde mukaaga nange nkuweeko busatu obwa ddoola mu linnya lya yesu nangira kabaka wa bakabaka owange okola ebintu ebinene okola ebintu ebyewuunyisa gwe katonda akola eby'amaanyi ne masekati gaffe okola tulangirira ebintu ebinene Proclaim great things. langirirayo mu ddakiika ntono Proclaiming great langira mu things bintu upon your life. ebinene mu ddakiika entono katonda abisobola The Lord is able. woba oyagala omutegeera You want to know him. nti asobola okukola He is able to omusaba work. bizibu You want the great mukama ayinza byonna The Lord is able. nzimba ekisaawe Lord, give me a ekinene stadium, nnyo such a great stadium. eky'omupiira A great stadium. mu eastern uganda Eastern Uganda. kitange mukama Lord. abange sabayo ekinene gwayo eddala osaba ekintu ekinene As such a great saba thing, ekintu you want to eky'amaanyi do. As for a kyekimufuula katonda what makes him kitange go. tukwebaza Lord, I thank lipooti zonna because of the report ez'abasawo of the doctor. ozisobola You able. coronavirus Coronavirus. kansa Cancer. siriimu HIV/AIDS. amalogo All which obisobola obbimalawo able to roll them obiwonya away. mukama You healing them. kubanga oli katonda omuliro Because you're such a great weebale God. mukama Thank you, Jesus. akawungezi ka leero otusimuludde You have otuwulidde okusaba heard kwaffe our prayers, O God. mu linnya lya yesu In the name of Jesus. yesu engalo ez'amaanyi Give the Lord a mighty ng'omwebaza hand of praise as you thank him. nagamba nga abantu I used to tell people nga bagamba nti ng'oluddewo okuwasa I told you that people would ask me, why are you tarrying on ne marriage? mbagamba nja kuwasa I would tell them I will marry. ne baŋŋamba olizaala abaana bali kuyita jjajja ne ŋŋamba nedda They told me by the time you have children, they will be calling you granny. ne bagamba kati ffe tulina abaana nina omwana omu gwe tonnafuna ko nze bwe nditandika okuzaala ndizaalanga babiri babiri So they would come to me telling me the number of the children they had, but I ne told them nangira I nti would bwe deliver nditandika two. okuzaala I told them that when I start njazaalanga babiri babiri era ndibayisa I will produce twins and overtake you. n'olwaleero And up to now, katonda yawulira the ekigambo Lord ekyo had that word. wabanga yakiwulira If he n'akikola had it and performed naawe kyobadde olangirira whatever you've been bw'ate proclaiming, wagenda so okituukiriza it shall be in Jesus' name. ezo engalo zikubira eddala nze nze Give the Lord a mbitegeera hand of praise. Hey. amiina Amina. Nenga omwaka guno gwali gutandika At the beginning of this nenga year, mukama ayinza byonna I say to the omwaka Almighty guno guleme God, kuggwako let this year not nga pass totuwadde emmotoka without yaaba giving us abaana a car. sikyasobola baleeta kuva I waka kubaleeta cannot ku bring the kyalo children to church. famire It's ngezeeko such a big family for me. ne bwekuba kuva waali ku ttaano kujja wano And even moving from sisobola Kutana to here, kuleeta baana I cannot bring my children with me. bwe yasazeewo okumpa emmotoka When he decided to yambadde give mpyattu ku kapyata me a brand new car, kaakati njagala okukutegeeza I want to inform you, ebintu bino bye tusaba mu ngeri ng'ey'ekiralu all the things that we ask in bye such bintu a katonda dramatic way bye bintu katonda byakola are the things the Lord does. amiina Amina. kyoweerangiriddeko Whatever you proclaim, katonda bw'agenda okikola the Lord shall ate establish. omwaka ogujja Next year, tusula mu kalina we're going to sleep in a flat. He. nguddiremu owulire omwaka ogujja 2021, tusula mu kalina tuyamyalira we're ebiri going to sleep in a storied house. leeta munayi tuweeyo leeta tuweeyo tweviire wano bameka nga walangiridde How many proclaimed upon the katonda akole kyobadde osaba mu May the linnya lya Lord yesu